Abaazirwanako okuva mu bitundu bya Kampala bakunukkiriza mu 13 bakunganidde mu kizimbe kya Community Hall e Mbuya era nga basose kuweebwa musomo ku byekulaakulana okuva mu bogeza ab'enjawulo mu magye. Abakesisiye bateekawo demonstration farm ng'embizi ey'emyezi esatu ebeekuze osobola okugitunda n'ofunamu ki sente. Akwatibwako mu nteekateeka z'okubasasula Brigade ya Joram Kakali mu kwogera kwe. Abasuubiza nga gavumenti bwegenda okubasasula ensimbi ze bagibanja obutasukka mwezi gwa 7 omwaka guno n'abasaba okugulawo akawunta mu banka ya Stanbic. Ndowooza mu biseera bitali byawala bajja kuba nga babasasula akasente. Era kyenva nadde mbayigiriza okuprocessinga n'ebyetaago bye balina okuba nti balina. Okiwulidde naddala numbers zaabwe, account numbers mu bank balina okulaba nti zikola. Abasabye bafuna ensimbi zino baleme kuzidibuda mu bitaliimu wabula bazikozese okwekulaakulanya. Badde mbakuutira bwe bafuna akasente ako tebakateekeera mu bbaala ebyokukola weebiri bakateeke mu bintu ebyo ebyokulunda ebyokulima kazaale. Bo Abaazirwanako bagamba nti ebbanga lye bamaze nga babanja ddene era ng'okwogera kwa Brigade ya Joram kubazizamu amanyi n'essuubi. N'atulaga amakubo waliwo ofiisi akola ku bintu byaffe n'olwekyo amakubo tulowooza sente tugenda kuzifuna. Neebaza ne gavumenti okuba nti yalowoozezza nti ddala kisaanidde. Yatutegeezezza mu myezi esatu tugenda kufuna sente zaffe yatuyote tusobola okuzikwata. William Buyondo yakusakidde guli lino ku Bukedde TV. 7-4.